ate mumanyiti obuzibu bade bwamanyo kubatu kako amina ne ekiplesa wano tetuze bayimbira mu tuze kogela kona mu wade bigambo bibiri byoka Iranja kala mukisaguro mukumpe kwa sola kukunanga tuliwa fe Uganda. Kati saba manyi buli omo sola kusiri kamenda chikabiri zoka zoka. Abali amekano sola sola kupenda chikabiri zoka. Bane Uganda. Kino chemukoze cha kabi nyo nyo nyo. Alibubi.